Banaffe aba Stanbic Bank abagamba ntukiriza ekiroto kyo mu byensimbi mu byenfuna n'okwebezaawo olemu kubanga osabiriza abantu tandika ka business ko atandika ebintu ebyenjawulo bakuteeremu ensimbi ate obeere ng'ozizzayo mpolampola nawe ogende okutereka ensimbi zo kubanga zibeera safe enteekateeka eyo Deposit Protection Fund ekitongole ekyo kikuuma ensimbi ez'abateresi teweerayikira nti ate ojja kugendayo banka osaaye ng'evuddewo waliwo munange yagamba nti mwene gwasooka okusavinga ensimbi yayitanga ku banka buli lunaku ku makya alabe oba nzigule oba ensimbi ze weeziri bulungi nga munyesenguse eza muwola mutya ensimbi nze nawoza omuntu omutwalo gumu naye lunaku mpulira nga nteekeddwa okumuceekingako naye byonna byonna ebyo okubyewala ensimbi zitwale mu banka tuteeka wansi wa mufaliso tosima kinnya tuteeka mu lusuku ojja kugenda okutuukayo nga bookezzaawo oluyira nga tomanyi ensimbi bazitwalirawo zitwale mu banka eri naawe egenda otuukiriza ebirooto byo ye banka eya Stanbic bagamba Stanbic Bank it can be twasigazayo ndowooza mawulire matonotono twagala okulaba olunaku olwajjo abakozi ku faamu emu eya Deputy President w'eggwanga erya Kenya Dr. William Ruto beekalakaasiza bagamba nti ensimbi Deputy President aganya obbasasula babanja politics katulengere bwe byabadde ojja kumanya ba politics baddala omuntu bw'abanga baga nti bw'obanga bulijjo babadde nga beekalakaasa segwe gusoose waliwo n'amazzi agali aga gavumenti ne bagadivert nga gaali gakuyamba kitundu ne badivert nga ne batwalira ku faamu eno eriko ente eriko n'ebintu ebyenjawulo naye mbu abakolayo eddiini emu egamba nti omukozi wandi musasudde nga n'akatuuyo tekannakala katulengere embeera bwe yabadde olunaku olwajjo ng'abakozi beekalakaasa bakola ku faamu eno eya Deputy President Dr. William Ruto akadde kano ali mu nteekateeka ey'okubbenkana akalulu akajja okubaamu nakusa omwezi 8 mwezi ogwa August omwaka guno gwennyini katulengere nga byabadde olunaku lwajjo. Yembele yabadde olunaku lwajjo beekalakaasa mu mirembe odde olibwagaye mutusasule muzireete muzituwe naye nga bebo bagamba delayed salary ne wages zaabwe ziruddeyo naye ndowooza buli kati ekyo kitegeeza obugumiikiriza mu mbeera yonna gy'obeera otambuliramu obugumiikiriza otuuka ku kiddako baga bizze nga birwawo mbu n'emyaka egibaddewo akasente kadde nga kajja kitono
kajja katono atenga kalwayo akwasegede myezi meka gibabanja niyo bedala nti okaliyo tebalina myezi gye babanja teeka yaabwe babanja musala gwe bakoleredde omwezi ogusembyeyo guddewo si weewaawo kyekugambye nti ebyo byabufuzi nze kulanga endaba akasente singa badde tebabanja byali badde byabufuzi omanyi waliwo tebalina nsonga beekalakaasiza abantu bano waliwo okwekalakaasa kulabanga kuli stage te kati tuyinza okubanga ogamba nti muntu wekalakaasa nga awevingira Ruto ajja ayitewo ebyo byakalo okitegeera ndowooza ebintu ebimu kanakadde buli kimu bagezaako kukikola okulaba nga bakakanya omusajja mukulu Ruto tuyinza kugamba nti omusajja agenda amasinzo naleka ebisobo n'ebisobo by'ensimbi though kiyisibwako okubaawo nga babanjibwa naye bwetunula ku nsimbi zazayiwa bantu tuyinza okugamba abatoona na 50 bamulemye okusasula bagamba mukomubumbi akolaki asobola okulira ku lujjo naye ekiziro gye kiri abaliriddeko naye nga nze kulwange ndaba nti obaolya mulimu ka elementi kakino ekiriwo ekigenda mu maaso mu byobufuzi era ndowooza abasajja bakulu abanga ddala ng'ebagenda mu maaso n'okulambika ensonga zaabwe z'obufuzi zizimu kweza ensonga ezigenda okubeera akaddala nti olaba alemu okusasula kiyinza okuba tuwe naye bano bayinza okugamba nti bakozese omukisa guno basasulwe eyinza okuba element endala ng'egenda mu maaso okulabisa deputy president mu nteekateeka laba n'abakozi tebasasulwa n'abakozi okukozesa omukisa guno nti ogenda mu kalulu tujjeemu ogenda okuba nti ku faamu z'alina zisemanyi muwendo gwazo nti abo bokka be bakozi abaliyo okitegeera abakozi gye bali naye gwe osooka weebuuza lwaki abo bokka be bakoze eki be babavuddeyo kiba kitegeeza nga bogambe nti kirituwe ojja genda okulira mu nteekateeka z'okwenja akalulu nti olaba alema okusasula abakozi aba wansi ngate kyenyini kyegirako awoza agita nations hustlers abantu abawansi bakola ki basimbiddeko ennyo omulaka abeekolera akasimbi kaabwe nga bamulemye okusasula agenda kubanga akwasaganyizaako ate abantu abalala abawansi naye beddala nti oba oli awo mulimu akasongasonga ak'ebyobufuzi naye era bamanyi ebyobufuzi nga ebitambula tekijjamu kuba nnyo mbadde neetegereza bimu ku bigambo by'abeekalakaasi eyakulembeddemu abakozi abo okwekalakaasa akkiriza nti abo abakozi tebawandiikibwa kukola ku faamu be bano batuze katukube ekibaluwa wabula babaddewo okumala akabanga kakati okwekalakaasa okwo mbubabanja wiikisi 6 guba mwezi gumu ne wiikisi nga meka nga 2 akasente akaluddewo ndowooza omwezi guweddeko kati ne kayitamu wiikisi nga 2 kakati baneeno mu nsonga zaabwe ze bawa bagamba maneja wa faamu abayisa bubi wakati mu manager wa faamu okubayisa obubi akasente kaluddeyo ate tebabannyonnyodde lwaki akasente kakoze eki kaluddeyo kakati ebyo ebibiri siraba we bikwatagana okujjako ng'abantu bano baguliddwa opponent wa bano babeeko ne kye bakola okutaataaganya obululu bwe naye tosobola kuvaayo n'ogamba nti kuyiseeko weeks 2 ku mwezi gw'obanja n'ogamba nti kowanike ng'ogenda weekalakaasa eddiini egamba omukozi musasule ng'entyo tezinnaka si ddiini bayibuli naye ng'ate baneeno bakugambye nti azzenga asasula ku mulundi guno nabo beekalakaasa bagamba tetumanyi lwaki ziruddeyo kati bayibuli eriwo ku lwaki so kuba ddiini kulungamya omwana naye bannange omanyi ebyobufuzi bino binyuma bw'omanya nti nabwire omubanja okwesa omukisa ng'agenda kola kikwesimba otandiikirawo kasita omanya nti nabwire yamubaana ne beeyongera ne bava ekisima ne beeyongerayo oba ebusiyo oba omukulu linnya lyongera kufa ate basobola naawe abantu bajja nabbakuba empi nga weekalakasa wiikisi 6 nga wano waliwo abantu ababanja n'emyezi 6 ensonga weeri okoze emyaka 5 ne munno bagamba baluddewo ebbanga lya myaka 5 mu myaka gino gyonna nze kubanga nkirabamu obuzibu nti ng'ogambye nti bamanagers tuyinza kwekalakasa kwabwe bamanager bannya baleeta abantu ku sites ne bakomekereza ye ng'omugaga yafulumya dde ensimbi wabula bamanagers abalina okusasula abakozi nga batannaba kubanga okola ki nga bawa abantu baabwe oba nga bawa abakozi ensimbi mulwange nyinamu ekirowoozo nti ekyo bakikoze kwagala kulabisa mukulu aveeyo bamutunuleko mu bwenyi bamugambe nti muzeeyi tubadde bakozi bo manager abadde atuluma twagala nsimbi era wana bamuwango nga bwe mumanyi nti kana akadde yeetaganya abantu nawabeera omu ate nti batya ne basamoninga ne bagamba boss tukwetaaga tulina obuzibu waffe ne anti kati olina kukola kibadde nti beekalakaasa nga tebaakola
naye baba ine ensonga benti bakola akantu kabe kaluddeyo wali ensonga mu myaka 5 bana yomala bako mutumula mu myaka 5 obanja mwezi gumu ne weeks 2 tikangende ku street embera yabo kubije bakoledde mbagambe manager abayisa ndoza deputy president abantu bana abajemba tukumeza either afuna akasente achuse manager wabanga kuba kume kifaananyi kye ndoza ne badda bolinga no badda bolinga nagamba nti sibo busente buyinza okumulema yenga nga manyi Ruto ate bayinza okutya ne bagamba ati agenda kubeera busy ne campaign engeri yetambuliramu wansi ku muntu wa wansi nga tuwa wansi yavaayo kubanga akayana kana akade kiba kitegeeza nti byayogera oyo biri mu gundi yenga byazalambika bagenda bikubamu ebituli kyemmanyi ne manager oyo amugobera eddala kubanga ati atalinnya lye kubanga abaana bagamba nti manager atuwandiika aganya okutuwa akasente manager mba mwagaza ki ku site bakukifo ngalemeddwa n'okwasaganya abakozi bange n'okulowooza nti abamawulire bano bayinza okubanga be balabiddwamuko okutta erinnya lya mukulu Ruto nga tewali nsonga olaba munnamawulire akadde kano singa nsangibwa nyambadde bitategeerekeka omanyi headline bweba omukozi wa bugingo kati lwaki obuyambala ebitagerekeka nabo bakubye headline abakozi ba Ruto kubanga Ruto yatunda naye nga tebimukwata teriiwo tekwata ku Ruto okiraba okyama nanfere kyogedde ekyo kyoyogedde kubanga omukozi wa bugingo bugingo yabatumye okwambala bwekyo kati olina okukola kwambaza bwetwa nga bayita amawulire Daily Monitor batugambye taata Olanya omugenzi Olanya babaka abenjawulo baba no bali mu katu police bayise bajje banyonyole ku nsonga y'ebigambibwa nti omukulu yafa butwa Muzeyi Nelson wano bamulese bayise Bosmiko team ono artist wa Northern Region principal President Robert Kyagulanyi Ssentamu w'ekibiina kya NUP Santo Court mbaka wa Arunos ate ne Minister Dr. Chris Balyomunsi Minister w'amawulire n'okulungamya eggwanga ne munnaffe Godfrey Kiwanda Suubi bonna baba basamoninze bajje banyonyole ku bye bamanyi ku nsonga ey'akatwa kano kebagamba nti kaweebwa omugenzi Jacob Lokoli Olanya. Kitegeeza nti omuntu wabaako ne kyagala okugamba kyonna ku mulembe gwe tulimu mu recording ofune eddoboozi kubanga abo bonna bagamba omugenzi yakola ki yabagamba kakati bwe twogera kakano omugenzi yakola ki yagenda kati kitegeeza nti bagenda kutoba okujjayo obujulizi kakati Faruku kyonna kyoyogera kirina okuba mu buwandiike oba kirina okuba recorded okusinziira ku mulembe gwe tulimu technology is everywhere kati ate bagenda mugamba ki kati oba mazima oba si mazima tugenda ate kutambulira ku ekyo abayogera ebyanjwanjwa naye nga bino byonna twabyogerako ku ntandikwa naye mu kino bagenda kunoonyereza kiddala bwembuuza bagenda kunoonyereza kugira kumeta gavumenti enziro kiki bagenda okunoonyereza mu kino nga autopsy yali kiriya naye omugenzi yagamba nti bampa obutwa naye simanyi ekikulu kya byonna ndowooza n'abalinengera mukulu enanga ng'ayagala nti bano baveeyo banyonyole eddwaliro simanyi bujulizi yabagamba bitya kati bagenda kupuruvinga batya nga nono yabagamba bugambe simanyi naye yabagambako obugambe nti waaliwo embeera eyabaddeawo ensonga entuufu ye mugenzi kati akadde kano bagenda kunyonyola ki oba oliawo bayinza okuba tebalina kyebagenda kwenyonyolako naye ndaba okwekangabiriza kwa poliisi ndaba okwekangabiriza kwa poliisi batya bano bakasi basoose okuvaayo okwogera ku nsonga z'obutwa baveeyo nga poliisi banoonyereze obutwa buvaawo bwanga gye buli era bano bagenda kujja bagambe nti yatugamba ate bategendeze nnyo taata ajja kubaabya taata ayinza okuba alina byasirikira ajja kubaabiza bwe ajja kwogera amannya awo mazibu nnyo ndowooza kana akadde kyebandibadde bakola basooke banoonyereze ku kyogerwa era nga abantu abatuufu balina okuwa ekyayogeddwa bw'obujulizi obusookera ddala ke kawewo akali kulumbe mbwempewo eyo ono taata omulaba ekiri kyonna kyabadde ayogera gino emyaka si gyakulimba era n'ebigambo byali yayogera n'akaddaku keyayogeramu ebigambo bino yakyogera akijja ku mutima oba oliawo yandibadde kubanga omwana we agamba nti bampa obutwa ayinza okuba nga alina n'amanyi oba oliawo ge yali ateebereza agali mu nteekateeka kati in case singa agogera nago munagateeka mu mawulire anti amanya bwe bagaleeta kati awo poliisi eryoka enoonyereze kubanga keesi mu kino kyekino gavumenti
ye yali evunanyizibwa ku buli kyonna kyonna ekyagenda mu maaso okuvira ddala mu kujjanjaba paka kati kakati bo bavuddeyo bagambye omugenzi kino kyekimusse okusinziira ku baani ku basawo kakati gwe bw'oba ovuddeyo n'ogamba nti gavumenti kyegambye kikyamu kati poliisi kyegamba nti jangu otuwa obujulizi ate obujungulula ebyaffe byetwakola awo wewali obuzibu kubanga twakyogeddeko n'olunaku lw'eggulu nti ebintu bino tubiwulira biri mu bugundu eyo omubaka ajja n'erindazi lye omubaka tanywa mazzi tatuula takola ate agamba obutwa in fact singa mbadde poliisi bandisoose kukwata Sejjusa baba nga bali ku nsonga ya kunoonyereza ku bigambibwa eby'obutwa ye nyinyini yakyogera lwatu nti tujye n'ekyapiriza ffe mu gundi mu kooti tuziira mu ki mu kooti badde babuuza nti ani akola ki atambuza obutwa taata ku ddoboozi lye yayogeza n'omubaka Namboozi yagamba era kati nti bagendayo lwa butwa mwaka oguwedde batya nabo sikeyo eriwaawo poison scale eri mu parliament y'eggwanga bo basitaafu abalala ababeera mu palamenti kikye bagamba bannamawulire bo kikye boogera abakolera ku palamenti banywa nja kubuuza Ssejjiri nnyo ne bagayiwa omukasasiro ate kati awo twandibadde twebuuliza nti lwaki eggwanga lituuse kweyo level ey'okubanga tetukyesigaŋŋana ku bintu ebigenda maaso mu ggwanga yes ekyokuyita bano bataata kirungi era kituufu naye taata tebana mutinkuule nnyo kubanga kyemmanyi ku mukwano gwabadde alina ne mutabani we namulaba amwambaza ne kooti tayinza kubanga teyamugamba kumanya gaasuubira ye nga taata kitegeeza nti ajja kuwa information katugirinde abanyagana abayogedde singa bana bamuyise nego bagateeke mu mawulire abakyali abalamu ku lw'oku okwanguyiriza omulimu gw'abakyali omulamu nga gw'ofudde okulwanirira ebintu bineno bibeerenga ku record kubanga munanga oluusi Faruku ayinza okuba nga ayogera mazima ku kya Ssennabwire naye nga bambi poliisi egenda muzunza ave ne ku mirimu gye gy'abadde alina okola naye nga kyayogera ge mazima kati wakiri bwe biba nga biri ku record gwendoozo obeera excluded baba balina kunoonyaze mugenzi kati nyongera okukkaatiriza byatandika bitya byavaawo mukulu wamala gye yaleese emboozi nekasiza ddala nti Katikkiro akeerera ku Musunsuzi kyetwogerako nebyokuleesayo information naddala mubakulu osinga babavuddewo kibalina okukola amangu ddala actually tukiddemu twabagamba wano nti bw'oba obika omukungu omuntu omwagalo w'abangi nabwire afudde afiiridde mu ddwaliro egindi abadde atawanyizibwa kirwadde kino mwana wattu Mukama Katonda agumye ab'eŋŋanda n'emikwano so bwe tulwawo buli omu afuuka musawo buli omu ateebereza buli omu n'akola postmortem eyye wamala okimanyi nti bwe mba ntambula bwe nti wabweru awo oli ayinza okugamba kati oyo ali mu lubyamira omulala n'agamba ogwo musujja omulala n'agamba aliko bulemu omulala n'agamba influenza anyway kale wano munda batulaze ensonga ez'enjawulo abakyala be twayogeddeko be nasanze jjo wano munnaffe akulira commander wa field force unit Godfrey Ombolo ng'agenda maaso okwasinkana n'okwogera nabo wano batulaze munda munnaffe Otunu bamugamba izia nabita oba alina kyabaza abita ye mukwanaganya akadde kano twamulengera munnaffe Essijje bwe yajja Emmengo yakulemberamu enteekateeka ezo Alfonso Wunyidolo bwe yajja bwe babadde mu ggulu eyo yabadde nnyo ku mwanja ogwa principal ogenda bamugamba abita mugasi oba alina kyabaza okudda mu simu y'ebyobufuzi emyaka gye kakati tegifiitinga mu kategori y'abantu abasobola okutabaganya anti bibabuuza ku byombi bano abantu bene kye batusingako kyekyo mu nsonga y'okwanaganya era wamulaba ku nsonga ezigenda maaso ndowooza emyaka gy'alina egyakwefumiitiriza nakubanga amalawo ntalo lwaki tukulembeza ebyobufuzi ebyentalo ebyokwesosola simulabamu nnyo elementi yakuddamu kubanga oba oli abako kyeyesimbawo naye kana akadde tumwetaaga nnyo kubanga eddoboozi lye liwulikika mu baganda baffeeyo ne kana akadde avuddeyo bw'ati ngeri etategeerekeka bayitoolanya kujjayo gye weekwese wano bannayuganda emitwalo 4.5 we twogerera kaakano basobeddwa bakyalina pasipoota enkadde tebannaba kuzikyusa Daily Monitor bwatyo bwagambye bagambye nate banafa ba FDC basobe government abantu bagambye okujjako ng'olina emergency ng'olina olugendo lw'amangu mangu oyinza okurashinga okukyusa naye you can take your time obanga tolina nnyo ekikupakusa anti mutera okulinda deadline mwe bannayuganda deadline yaggwako naye kati ngamba mukadde kano bw'obanga tolina nnyo emergency kuddusa kugenda okukonvaginga kuba kati ebintu bya online you apply online nebakufacingira appointment n'ogenda mpola naye ate ennyiriri nga ndaba zikyali mpanvu ennyiriri abagendayo just bamala budde bwabwe
okugenda okukola ebindya bakuwa information ogendayo buli kimu kiri ku online bamala budde bo bangu genze tewali bafulukinga kati akadde kano just genda bugenzi online ne bakusingira appointment ne bakuyita on appointment abamu balaba eruddewo ne basalawo beetwale bakebere era ne bwetwala nga tuli ku appointment tebajja kusavinga yadde ng'olinamu tebajja kusavinga yadde wano bagambye aba FDC basabye gavumenti eve yenyonyole naddala ku bibungesibwa n'ebyogerebwa ku nsonga z'obutwa naddala ku bino ebigenda mu maaso olunaku olwaleero. Ekitongole ekivunaanyizibwa kusolooza emisolo mu ggwanga ababaka bavuddeyo ne balagira wabeewo okunoonyereza mbwe ensimbi ze beetaaga nga nnyingi ate bwe kituuka kukuŋŋaanya obusente batwala buswazi. Baogedde ku nsonga z'ettaka erya St Peter's Church wali mu Ndeeba ekkanisa eyo eyamenyebwa munnaffe Dodoviko Mwanje ate kooti neegamba nti ensonga ate God's House case returns for hearing at Temple of Justice ate ensonga tezinnaggwa nno naye nga emikolo egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja nayo gyayongezeddwayo. Ssaabasajja olunaku olw'enkya ajja kuba aweza emyaka 67 egy'obuto. Katolaba Katikkiro we yavuddeyo n'atugamba bannaye emikolo gyongezeddwayo Ssaabasajja tali mu ggwanga. Ekyo kyayambyeko wandirabye abamu ku social media ng'agamba ye aliwa neerajje neyakola ki naye Katikkiro yavuddeyo ebintu binene n'alambulula and everybody is settled. Abasajja balina kwanguyira amawulire bamuloddokayi nga tebanaba kubaako kye bakola amawulire olina okuganguyira tulina essinjiro ly'amawulire mu ggwanga vaayo okole press conference kyonna